Engeri gye bamutulugunyizzaamu ng'ali mu safe house ne mu zitto kya chambers ez'enjawulo oluvannyuma lw'okuwambibwa drone omukulu jakana Nadduli amawulire agamu agatandise okufuluma galaga nti yandibanga ayabulidde ensi eno ku Progen Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda era ne tukusaba nti mwatu subscribinga onyige n'akade tusobole kubanga ate mwatu tweyongerayo nsonga za mawulire nga bulijjo comment yo gireka mu comment section video gi liking tusobole kubanga tukutusako buligulire erigenda maso mu ggwanga Dubai Kata Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya, yona jemusinzira bali South Africa ne Turkey tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga te mwekumira kumukutu ogwa Progen Media nsonga za maulire eranga obutakulisa esawa zino maulire getukuletedde gegomukulu amanyiddwa nga jakana Nadduli fena tumanyi nti taata we yazirwanako munna siko omukulu Abdul Nadduli yavuddeyo mbukambo obwe Kitalo n'alumba jeno Museveni abakulu abalala omuli otafide bamuwe mutabani bwebo yavuddeyo n'akakasa n'abagamba ati jeno Museveni mu lutalo olweruwero omukulu ono yawaayo batabani be bana era batabani baabo mukulwana olutalo alubo teri n'omu yasimatuka n'agamba nti ate omwana we owokutaano gwebasazeewo bawambe ate nga bwe twali mu nsiko buli omu yasuubiza munne teri agenda kutantala famire ya munne era mu mbeera eyo jakana oba omukulu amanyiddwa nga Abdul Nadduli yabadde mukambwe nnyo era nayogera n'abakulu n'agezaako okubanga ate abanyonyola ensonga eriwo tamanyi ki kyakwasa mutabani we n'abagamba weguba mulambo bagumuwe oba sekyo bamuleete akoleki aveeyo era mu mbeera eyo essaawa zino amawulire agavuddeyo okusinziira ku bantu ab'enjawulo information ne sources ez'enjawulo omuli ba bulooga naddala b'ekibiina ekya NUP abakozesa drone ez'omutawaana omwereere abakulu omukusinziira ku gy'omugezi yavuddeyo n'agamba nti kigambi okuba nti omukulu jakana Nadduli yakubwa bubi nnyo era mukumukuba obubi nnyo nga bamuwamba kigambibwa okuba nti yakutuse ku ssaawa mwenda ez'olunaku olwaleero ng'obudde bukya tetumanyi oba reports zino ntuufu naye ffe tuba tureportinga ki ekitambula ku social media ne mu ggwanga erya Uganda tulinze nga bwe tukola investigation tulabe nsonga eno eggwera wa mbeera ki omukulu gy'alimu naye ng'ate oluusi ekintu nga kino abakulu bano okuliko gy'omugezi ne Fred Lumbu ye bamanyi okukozesa obukodyo buno ne babika omuntu nti afudde otera omugyeyo omulage ensi buli omu akakane kituufu nti omukulu kituufu akyaliyo mulamu kakodyo si kabi lwakuba kateeka oluusi abantu ku bunkenke naye tetumanyi nyinza okayita akakodyo naye ng'ate mwatu kye kituufu fenna tujjukira Lumbu ye yabateeka ku nninga paka we bajjayo kabaka era amazima matuufu byonna bye yali ayogera bagenda okizuula ng'omukulu embeera gy'ali mu ssinnungi kati n'omukulu kojja omugezi bw'atyo bw'akoze agambye omukulu yakutuse ku ssaawa mwenda era tulinze tulabe ebituufu gavumenti emanyi panikinga yonna eba ekikoze omukulu n'emugjayo ensi emulabeko awo at least muzeeyi we omutima gujja kumuddamu naye nga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era osubscribinga wanakumukutu ogwa Progen Media.